Emotoka ekika kya taxi namba UAK8811K yeremeredde omugoba waayo ku kizimbe kya Cham Towers mu Kampala n'etomera abantu basatu okubadde n'omwana. Omuntu omu n'afiirawo. Afudde ategerekese eko lya Sara abadde akolera ku kizimbe kya Muza Printing Industry ku luguudo lwa Nasa mu Kampala ng'akabenje kaguddewo ku ssaawa 10 ez'olweggulo. Owakapoli abadde abe ayagala kuyingira muno. Owulidde? Yasanze busatu katowa taxi ne yavudde eri waggulu. Abantu bangu yokutaasa omukazi ono emmotoka gwebadde enyigidde ku kisenge ne batandika okugisindika oluvannyuma lwa poliisi okulwawo okumuyamba. Abeerabiddeko ng'akabenje kano kagwawo okuli ne ddereeva wa Rawom namba UAT 331K gye bakoonye ettaala bagamba nti takisi ekoze akabenje ebadde ewenyuka buweewo nga kino kye kiviiriddeko okulemerera omugoba waayo. Nga nyingira muno wa takisi n'abeeri waggulu n'akuba amataala n'akulaga nti tesiba. N'andaga nti tesiba. Kulinyamu bweninyemu yenaite aha kati yena akola kinasalo wabadde wabakazi babiri mabadde tudde wansi omulala badde atudderi omu wabuuse kusegera n'emukwagula wano bweti omulala emusitudde busituzi n'emuyola n'emuyola paka eri wansi kati ekikotoka ekijja omukazi batomedde kimaligawa kati oyo omukazi n'akoonoono n'omulala abeeri n'akoona tifunatirwa wansi Omulambo gujjiddwawo ne gutwalibwa mu ggwanika emulago. Motoka ya taxi ekoze akabenje ne ya Rawom ne zitwalibwa ku poliisi ya CPS mu Kampala. Ate abantu be naakulabye zone 7 baguddemu ekikangabwa oluvannyuma lwa munnaabwe Noweri na Walugembe okukubibwa amasannyalaze. Omukyalo ono abadde ayanika ngoye ku waya egambibwa okubaako amasannyalaze ng'olugikutteko n'akalirawo. Twogeddeko n'abamu ku balirwana b'omugenzi ne bategeeza nti kino kivuddeko okubbirira amasannyalaze nga solid ebadde yateekebwa ku muti yandibanga yeekoonye ku mabaati g'ennyumba eyasibibwako waya ezaanikibwako. Ekizampu ekyokulabirako olaba ebitundu nga bino kati ng'ekitongole ekiramba kibadde kirina mita oba waya nga zino empanvu. Neba kamiufu banonya mugu. Oluvanyuma polisi enakulabye ng'ekulembeddwamu agikolera Musa atamuzadde eze nejjayo waya ebadde yasibibwa ku muti gw'amasannyalaze n'egitwala okukola ng'ekizibiti nga n'omulambo gutwaliddwa mu ggwanika emulago. Bwetyo n'esaba abantu okukomya okubba amasannyalaze. Abantu bonna tubakubiriza nti beegendeza nnyo amasannyalaze gebakonekitinga mu nju naddala gebakonekitinga irigale. Nekubiza n'abalala abaana abateeke wala. Oputo Mike akulira ekitongole kya umeme mu Kampala asabye abantu bulijjo okukozesanga waya ezitayitamu masannyalaze n'okugafuna nga bayita mu makubo amatuufu. Tukubiza nnyo abantu gye tujja tugenda yonna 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 bakozese bugoozi kubanga ekireese obuzibu nti amasannyalaze gakutte ku bbaati ne gajja gasanga waya ey'engoye kati omukyala olugenza okwanula engoye asanze waya already kulika amasannyalaze. Thank you.